Eno message njagala egeri companies zonna ezitwala bana Uganda okubekyeyo mu mawanga ga Middle East. Bannange tugezezaako okuba emirange egitakungula ne muganye tufaako n'okutuwulira. Tukimanyi nti companies zino zaayo seti baabalota basula ne bantu banna abaddukanya companies zino. Naye bannayuganda nga basusse okufa mu ngeri ekyonoonero. Kati bannange njala bategeeza abasajja bali mu Uganda. Tukimanyi nti kya bulumi nnyo okuzaala omwana n'omuwerera. Natuka miyako jeko imiliza wangata sula kubanga minu mtejiriwa. Hali na usalamu mweleze mwanga gawala bwa akole. Atene mamufura cha usuguzi. Na information ijefunye kwa enja ulo. Ile no vana mwana ni vana balenzi. Nsama mwujite gire bulu njinyo. Ile kanujala mwaka tuwale mwaka sale mwaka. Omwana uobu wala ngogenzi kukampuni egendo kutuwa lambu wala mwukula mchiyungwa. Njagala mkuwe message eno ojituwale bulu njinyo. Bwanga tonali nyanyonyi. Contract josa yini ngango chari Kampala. Nkusaba bwabange ni muluzungu atumanyi luzungu bajikudize mu Luganda ojisoma bulungi ojetegereze ngatona gisayininga bwoma nyo luzungu soko some contract yeyo ojotegereze bulungi nyo olyoko kirize nti byosayininga obitegedde n'okukwakuliza obukiribu botuke wala buwolaga oba Saudi Arabia oba Yemeni oba Dubai bado dawolaga ne bakugwa contract yeyo gisayininga gere mu wala bungatire mu luzungu please to sayininga contract yeyo. Sababu ku office bakuwe contract ngeri mu luzungu baje kusomere ojitegere urunji ojoko kirize bichi byogino kusayininga mbangambi akakodya kalakaka bantegezeza konti abana basingo obunji katabali mukufa already mugenda okuveka Kampala nga mwasayininze endagaano nenga mwafuse ba organ donors nchidamu mumanyi baloya nendagaane ziwola naddala nga zikulo ba lawyers baso wolo kuandikiri bigambo binji nye binene. Na ye wansene ndagano jebe koma ewele wogambo owele mwenye kutentono nyo wogambo wotegeze bigambo binji nyo. Kati mwondagano za musa ini inga mwandiba nga mwuri mwubu waida wa musa ini inga nga mwuri mwubu waida wa gamanti mwuri ba organ donors. Oralo kuchisawe ntebe kumacha gawe misana galeo etu seo Emilambo esato jaba na babuwala babaje Saudi Arabia nejikuwa sebo wa familia zaabwe. Nenge ila enfaya abatetegele kese ile Emilambo jino jigenzo kibiro bulungi nga tejiri na ambia munda babi jamu namwe bana Uganda abali monseze nja uo empapula za musa ini inga nga mufuna obudamu uwe empapula za musa ini inga nga mugenze marwadio na denango ufunye olina personal doctor mutunulia nyo personal doctor enda gano za saini inga na ine empapula za kugambo kusaini inga mpapula zino mwimu oguwa ilo ngapi na wagenji baba wandike mpapula zino ba lawyers ni ba doctor. Mwini mbu option wabateka mbogambo kutono ulo. Ngabuli munti, you can willingly donate your organs for the needy people who needs these organs. Ebi sere singa, ulo kumantiba doctor bantuwa wabude nituloza anti yabasingo kutegira. Kati gwe, bulichimuno uchisaini inga katomanye. Songa ate, owa wade utelevu nyo, nti, nzikiriza, niwe mbanga, ntuseko buzibu oba nina chemba de nzikiriza ebintu bya gilio munda biwaddeyo so ntegeze duwako nti ebintu bino bituseko bana Uganda banji soka bali mu Middle East wana na Uganda bali mu nsi na mwegendereze nyonga mosa yini ngendagano soko maloku some endagano ojitegere bulungi ebijirimu na dalange elimu doctor elimu lawyer elimu company nchidamu na dalanga mosa yini ngendagano elimu doctor elimu lawyer elimu company. Bwoba tomanyire zungu bakikuvunde mu Luganda nga tonava Kampala. Endagaano zino mwe muli obuwayiro obwo. Wadde kampuni zino zivanga zimaze okufuna ennamba y'abaana abagenda okuba nti batundibwa. Kubanda bagamba n'akodi akalakaka. Nti baddira batikka nti batisa abaana bisatu. Naye ng'olwedde mulimu targeti za kampuni n'abawala bu bali eziwere 5 ku 10 nga mwe temugenda kukoma mu Uganda bagenda kuba vestinga oba bajja mu bode organiza mwe. So kati njala bategeeza baana bawala ne baana balenzi. Mbega yidde banyabo. Musoke mukusome endagaano nga temunna sayininga kontrakiti. Obuwayiro mwebuli. Ate bwoba otuuse Saudi oba wekka ne bakuwa endagaano endala. Bwoba eri muwala buto sayininga. Okujja nga maze ogikutereza mu luzungu. N'osayininga by'otegera otherwise namwe mugenda kwetundayo ng'ensi kola ki ng'ensi eraba. Kubanga ezo ensi balina obulwadde bungi nnyo bwetaaga ebintu by'omubiri. Ate nabagamba nti ffe abaddugavu. Feba antu origino kunsi katunda bia tunda abali na organiza funga ziri ku origino siza nsende kanja ke te ziri imuchi so ziri kata le zeta agibwa
Olwalero kya nnaku nnyo nti Baganda baffe basatu bakomeziddwa nga bafu bali mu case, bali mu casket. Era emubiro ebifaana ku kisaawe entebe. Kitalo nnyo ne famire zaabwe zigendagenda bwe zityo n'abala bali mu kubonaabona. Mukama abakumye abafiiriddwako abaana abo naye nga kitalo nnyo. Kati ntandise n'ekigwaro gikyaleero era kigendera ddala ku baana abo bowola ndyoke ntandike video eyandeese. Eno message ya leero njagala egende abazadde abo abazadde abazaala abaana. Nammwe abaana abo bowola wepo nabo bulenzi. Njagala tusooke tujjukire bulungi nnyo nga sinagenda mu kigwaro gye mbatumedde ku bannayuganda mwenna abawoomerwa akanyumirwa kana k'ekigwaro gye. Kansubirenti muli bulungi. Mwe balekawo omerwa ate mwe baleka sharinga buli omu waali so ntandise n'ekigwaro gye kya leero. Mwenna abaana abo bowola buno bakanjala bugende gye muli. Buli lwose tulebigere n'ogenda ke wantu wola okunoonya ku muddo ogwa kiragala. Jjukira nti ennaku eyakujja ewamu okujja okukola gy'oba osooka oteeke mu birowoozo. Ebirala byonna bijja kusanga ng'omaze okumala contract yo oba ng'omaze okumala emirimu egyakuleeta. Ngenda sooka basa ebintu bino mubiteeke ku mpagi. Kasita ofuna omulimu mu Middle East ng'ogenze kukola. Sooka okwate laavu. Laavu gye muyita laavu. Giteeke ku nkondo y'ekitanda ku ddeka w'osula laavu ogiggye mu bintu byonna by'okola. Mwana muwala ali mu kiyumba. Sooka ojje laavu mu bintu byonna byonna byebakugamba ogenda okukola e Bulaaya. Jja laavu mutima gwo sooka ogiteeka ku nkondo y'ekitanda. Ekirala, sooka ojje olugabirizo olulinga olw'ejjanzi nti bw'olikwata okugulu lwakiri kulekera ekiwawaatiro n'olusibula oluteeka ku kitanda. At least omuntu yenna eyakubeera mukadde akazibu eyakuwaako nnusu bitaano oba nnusu lukumi oyo osobola okukwata ssente eno ogimuwa ate ogimuwa ng'ogimuwa lwakigero so si buli lunaku lwabayagadde nti omuwa. Omuntu yekka eyakubeera ng'osobola okuwa ensimbi atakubeerera ngawo togeza kuwa ssente kuba toli UN toli wawuli banka tuli ki sente za muzikole nga zakigenderwa mwave Kampala nga muyina ebizibu bingi nnyo. Njala bagamba lunye kino nkyogera ng'omusajja. Abasajja twasula obuvunaanyizibwa bwaffe bw'okulabirira amaka kati mwe mufuusa abasajja. Ne bw'ofuuka omusajja muyina okubeera n'ebintu bino wammanga. Ekisooka, olina okuvaamu akatima ak'ekikazi ofune akatima ak'omusajja. Kyusa ebirowoozo olowooze ng'omusajja. Kyusa ebikolwa okole ng'omusajja. Lowooza ng'omusajja, lowooza okubeera ng'olina obwongo obusobola okweyimirizaawo. Ebyo ebintu bye mbaddemu okuva edda mbu simanyi nze ndi mukazi, simanyi mbu woman please mu .com era ebintu by'okubeera n'akasuku kati tunasimanyi akakazi ndi mukazi mubiggyeewo. Enswa bw'ekyusa amaaso nga n'envuba okyusa. Bw'oba ng'okimanyi nti oli mukazi nga wagenda kukola era njagala okubaza mwenna abakazi mu nsi yonna bannayuganda bali mu kukola naye nga mukola ng'abasajja, mweyisa ng'abasajja n'ebintu bye mumanejinga nga ng'abasajja mumusinga ku nsi kuno. Otherwise gwalye yo ng'okyetwala ng'oli mukazi bagenda kufa bagenda kubba n'ekyo wagenda kikukole ki kikubule. Musooke mugiraavu mirimu gyammwe mugiteeke ebbali. Olugabirizo lw'ensimbi muluggyewo muluteeke ebbali. Kino kye kisembe mu kigwaro gikyaleero era njagala mukasaleko mukatambuze ku social media nga mutera okukola. N'ekirala baana bawala mwenna gye muli mu nsi yonna ng'oli munnayuganda njagala otwala ebintu bino biri wammanga obyawule. Ekisooka, teri muntu yenna atayagala kufumbirwa era teri muntu yenna atayagala kwagalwa. Naye ensi we yatuuka, the reality is, mumpulirize bulungi, the reality is mulekeraawo okuddira menta ti ne mulowooza nti mukyasobola okufuna abantu abaagala nga kemwe kenyini temweyagala. Olina okusooka okweyagala olyoke oyagalibwe. Olina okusooka okweyagala olyoke oyagalibwe. Ekirala, gwe yenna omuwala ali awo nga gw'olowooza nti ekintu ky'okwegadda ng'oba kye tuyita sex ye property gy'olina oba ye asset gy'olina ery'omusajja, that is wrong. The truth is scientifically ne bw'oba osomye mu Bayibuli n'oba osomye luddawa, sigenda kiteeka mu Bayibuli kale, I'm very sorry about that, ne bw'oba osomye luddawa, ekikolwa eky'okwegadda nga abazungu kye bayita sex kikolwa kya kuzaala kwaiza bantu mu nsi. Mu luzungu kitegeeza nti sex is an act of creation. Sex is not part of love. Nkiddamu, ekikolwa eky'okwegadanga si gwe mukwano, omukwano mulala nnyo ku sex.
Kubanga any fool can get sex anytime, anywhere. Na ya to musisi utasola funa mukwano wabagwagali deno. Omukwano gwanja ulonyo ne sex kintu kyanja ulonyo. Soba na bawala mwenda jemuli. Munchitegele nti sex is an act of creation. Kubanga omusajja ne wakule pinze osola funa olubuto. Ekyo kya tukirizganya nacho. So ekintu ky'omukwano nacho kanti babulire. Omuntu akwagala. Aba kufaako era bakutwalanga mwannyoko. Asobola okulabirira, asobola okukola ekintu kyonna natakulangira, wadde okukubako oli wadde okukola ki. Ekyo tuyita love, bintu bibiri bya njawulo. Naye ng'ekikolwa ky'okwegadanga kye tuyita sex, tekiri part of love. It's just an act of creation. Ky'ova olaba nti tekikyuka, buli muntu yenna asobola okufuna ekikolwa ky'okwegadanga bakyagalidde essaawa yonna. Ky'ova olaba agambye nti any fool can get sex anytime, anywhere, but not love. Echo mochitegele burungi, any fool can get sex anytime, anywhere, but not love. So differentiate between these two things, sex and love. Kino chigamba baba naba wana mubijemu, akajanja era mubirenga mutegele antichantu walokora. Maroku tuki liza wanu, waveka ambalango inedi gendua bebi inga lukumi. Njaka rosoko kwa ten simbizo na oziteke mproject zozo wagendi lida. Deni wombala, uloko settinge maindizo, ezo kudamu good life. One, njaga namba kuli bintu bitagenda kuchoka. Olwa lori nyenye ni bantu banja bagenda okwe okula ila konge chokula bilako. Na ye, bono uwa inga tunacholaze, mumia kiri yowe satu jobademo chiyumba. Ani agenda okusekelela, sinyo kositaho. Bewaleka, bobadola gondi limu good life.